Thank you so much, guys, for tuning in to Cookie Promotions. Amanya ze Floration. Nayenga we bukere do lunaku lwa lero. Fetubade mnaye muketa lunga. Tugenda Chiboga. Ewo mchala. No mwami Ronald. Ne Mariam Semuganga. Mwala wabwe Julie Semuga. Obe yaliko mchala wa Martin Angume omugenzi tusaba mukama Katonda omwoyo gwagulamuze kisanga agenda kufuka munange Julie Heartbeat. Banange chaba deri jamu teyatu kutemunji negwe chomanya tuwatu sechiboga ngembera nunji ngabuli chimu chirunji munange Julie Heartbeat okumanya emikolo yabadde agyetegekedde ye mukyalo owokubiri yasooka okukola ye mukyalo owokubiri yeyaddamu okukola intro shower ngeraku intro shower kwaliko abayimbi bangi kwaliko abantu bangi kwaliko baserebo nga kuliko Jamila Kalungi oyo azanye ebina Uganda oyo yaliko munikini wa Chris Evans oyo ne bakyankanya n'amukubira n'akayimba kwaliko Princess Amira n'amuyimbira obuyimba n'amuwa obubaka munange obusoboolyawo baali ba best friends nga alina okugyako mukolo senga Mida gwatamulaba ku Cookie Promotions genda omulabe yamuwa obukodyo obupya omwami we mwasobola ate okubanga amukwata bulungi amaka gaabwe gatambule bulungi munange abako twalinza abako ku mukolo bannange nga abako tebatuuka ne tugamba oba kiki oba jamu oba bino abako bwe batera okujja ng'obudde bugenze bapakinga bintu byadde bibasuseeko obungi bannange ne tulinda abako netulya emmere netunywa ebyokulya buli kimu twakikoze gwe ky'obumanya munaye tuba tukyali awo saawa 10 nga tuwulira amamotoka gapakinga tuga hey baze tudduka n'omukamera waffe tugenda olaba nga bestimani wuuyo waali ng'abako baabo baze ne tugamba munaye kabaka kodyo kapya okukweka omusajja omugole omusajja abantu baleme mukubaddagala munanga abantu baba balogo naddala abantu b'omukyalo eyo baba n'amadagala gaabwe agakuba abasajja ne tugayi kyeka bamukwese balinda bamulete ku ssaawa eri nga senga amuleeta amutuuza kukatebeke munaye tulinda babuuza nga babuuza essaawa y'okwanjula omuka etuuka nga senga akalakala na kifaananyi ne muganda wa wabba wa Julie Heartbeat banange ng'ekifaananyi bakiteeka mu ntebe nga baleese kifaananyi kya mwami Sam Ssekajjugo nga kye baleese nga kye bazze okwanjula banange ne tugamba yiye ate kiki eno kakodyo kapya era tusoosaawo kifaananyi omuko agenda kujja kiki banange ne tulinda tuba tukyali awo omugole ng'afuluma nga metroni weno yaani Jamila Kalungi ng'akalakala na mugole we batuuka wali nabo nga beesitulira kifaananyi kyabwe bannanga abantu ne bawunikira ne bagamba yi kiki ekigenda maaso omuko aliwa tubadde tulowooza basaaga nti baleese kifaananyi omuko naye ng'agenda kujja tule mu ntebe ye munnanga omukolo gwawedde nga twanjudde kifaananyi ne mulaba abantu balabye Jamila Kalungi Jamila kaabaddeko Jamila oyo waabisiraanyi kyovula n'omuko tazze okubanga Jamila ono naye munnange yayanjula kifaananyi ku mukolo gwe yayanjula kifaananyi naye munnaye si ye yasooka omukyala Bella ono yayimba manya gwenkubye guno baguyita oyoyo omukyala bannange yaliko naye munnange yayanjula kifaananyi kwegamba Julie Heartbeat yadde wakusatu ng'ayanjula ekifaananyi mu baserebu munnange ekyo byo ne tugamba bannange kati kiwedde twanjudde kifaananyi tetulina kyakkola naye ne tubuuza kiki ekyagaanye omuko oba mwami Sam Ssekajjugo okujja ku mukolo gwaffe ebigambo ne biyitingana bannange manya yamisinze flight liri yagenze eno yagenze eri kumba omusajja ono musajja mufumbo musajja Ssaalongo ne tugaba bannange Ssaalongo twabalabako wano ku Judith babiri yagera nabo omusajja wa munne nga Ssaalongo ne bamanya ne bamumusuuza kati ate Julie Heartbeat abadde naye yerondedde Ssaalongo munaye Ssaalongo n'abadde musajja mufumbo nga abeereeyo Netherlands naye mukyala we ng'era balina abaana basatu n'ebigambo era ebitambula bigamba ababoosi be bamuganye mbu okujja ku mikolo manya biki naye gwe ky'oba omanya Ssaalongo yabadde takkiriza mwami we Sam Ssekajjugo kujja kuwasa mukazi mulala e Uganda n'amugamba ng'otandika otya okujja Uganda okuwasaamu abakazi abalala ng'ate ffe
ngatenze wande keri na abana bange ne bagaba na ino mukolo bayinza nokutwale Nairobi guno mukolo guno I mean the wedding bayinza nojitwale wa e Nairobi okwewala ebigambo byabantu okwewala emivuyo nenga ye nalongo yaweze nkolokoto nagamba inzo omwami wange tangatika omwami wange wange nzeka abana baffe bali basatu betaga omukwano gwa mama n'omukwano gwa tata munange kati ye Julie Hatsbits ali eyo mukazi watugaka abagakomba naye nga ky'obomanya ye mukwano gwe metroni we omulungi omulungi omubwat Jamila Kalungi ngabo bali mu mbeera eyeemu kati be bagitegeera bokka be baali banjuddeko ku bifaananyi byategeera eyo embeera ali eyamugumya amuwadde ku butunda namugamba naye nyokkano nyokkali nyokkano nyokka naye nga gwe ky'omanya update si zonna ezinaba zibaawo mu bulamu bwa Julie Hatsbits tugenda batuzikutuusaako wano ku Cookie Promotions naye munange oba oliawo kabadde kasitanti kutambuza mbaga ngamba hii abantu babadde ku kumbaga bichi bichi tukosa treti nzema ya kugeto kids bichi bichi katwanjule mu ekifaananyi omukolo gwaffe gende maso nedda omuko gw'ekyobumanya omuko teyaze naye nga sigala ku Cookie Promotions bingi nnyo tukyakuleetera updates za Julie Hatsbits zonna ogenda kubanga oziraba wano ku Cookie Promotions tovao.